Yeah.
Katonda. Tewali kufaanana mukwano gwange. Nimusa eddoboozi lyo ayagala okuwulira ekigambo ekiva mu ntobo y'omutima gwo nga kimusiiza nga kimugulumiza. Mugambe nti osaalidde Yesu tewali akufaanana. Mugambe nti osaalidde Yesu tewali akwekyalira. Mugambe nti osaalidde omusinga mulungi tukuyimusa. Mugambe nti oli mukulu. Amen. Alleluia. Singa jagwali musai, Happy birthday to you. Happy
Okay.
6 5
4 3 2 1 0 kitukazo kisa mwenye ya Yesu kwa Maria Yesu amomo kisa mwangaze nyo na bana nabi kale kachewa ndio asi amen. Okay, uliyo loko hili
Musa omweleza wange afude kale kakano golokoka osomoke omuga guno Yordani bwe n'abantu bonna n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gyembawa abaana ba Isirayiri. Wulira Katonda nga anakuyamba kyajanganya kamera okwebatoboka bano abwegenda batawanya abakulu ejja batawanyisa ddala nadala babulawanya ne wulira wulira olwokubirira okuba ennyama nti Musa omweereza wange afudde kale kaakano golokoka kaakano golokoka osomoke omugga guno Yordani osomoke omugga guno Yordani gwe n'abantu bano bonna gwe n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gye mbawabo muyingire mu nsi gye mbawa n'abaana ba Isirayiri n'abaana ba Isirayiri wulira musomoke olwokubiri lukulu nnyo gamu n'okusomoka wulira wulira olwokubiri Musa omuweereza wange afudde kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yordani gwe n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Abooluganda ndi wano okutegeeza nze naawe tusoboka mu wiikendi mulinnya lya Yesu. Gamba muno tusoboka, gamba muno tusoboka, gamba muno tusoboka mulinnya lya Yesu. Mugee tusoboka mulinnya lya Yesu. Mugee tusoboka. Ekinneewunyisa tasomoka yekka ayina ekibiri ekinene kyasomoka nakyo. Abange nange ndina kwembadde ntudde nnyo naye okusomoka kuno sisomoka zekka. Waliwo ekibinja ekinene kyempya mu nsiemu nga bwe kuba kuwotola tuwokola fenna kuba kuwangula tuwangula fenna waliwo ensayi omwoyo byeyongera bwe kunaawa kuwangula ogenda kuwangula nange. Aleluya musayo wempya eddoboozi nga lingamba bagambe waliwo okusomoka essaawa yonna waliwo okusomoka okuva ku ssayidi y'abaavu tulinnye mu bisenge by'abagagga mu linnya lya Yesu waliwo ssayidi enkadde eyo tugivaamu waliwo ssayidi y'abalema eyo tugivaamu waliwo ssayidi y'abagaya eyo tugivaamu eyeyabalwawo ogivaamu linnya lya nga yo yabanafuuki yabagayabuuki ndi wano okutegeeza saidi gye bakuteekako nga nnema eyo ogivaako waliwo akasaana kakusoboka busobozi. Musa yasoboka naye wano bakwasa Yesu obuyinza waliwo abafedda oba batuukayo yasoboka Yesu amaze omukyusa amusiza kuwalazamo amusiza kubandaba mwenna waliwo omwoyo w'okusoboka waliwo omwoyo w'okusoboka kulina omwoyo w'okusoboka kulina omwoyo w'okusoboka omwoyo w'okusoboka omwoyo wa Katonda ayina basobozi akumazakolebaha naba okusoboka mu nsi y'omu naba okusoboka waliwo abasoboka osoboka okuliva mumabanja osoboka okuliva mukatabwana. Aleluya okusoboka kuno ne bw'oba obadde owuddewo emyaka emeka Kristo agenda kuleeta ekisa
kigenda kusomosa bano abasajja tebasomoka boka Musa bwe yamala okutwalibwa baalekawo omuntu omulala oku baalekawo Yoswa Yoswa nga yalina okusomosa bano bonna sitegedde kyenkugamba nankakati naye omwoyo wa Katonda akuguddeko akusomosa lwa mpaka agambe eno gyolina okubeera eno gyolina okukolera eno gyolina okukakolera eno gyolina okufumbirwa eno gyolina okuwasa omwoyo wa Katonda agudde ku bulamu bwange eno gyolina okulaga omwana wa Katonda awulira obubaka buno eri gyolina okumanyira waliwo ensi endala ekulukuta mata ekulusi bwanjuki eryasu n'akutwala aleluya eri ensi ndala ate tosobola givaamu nga tumaze tulina kyolina kakati obulamu basomokamu busomoke gamuna basomokamu busomoke nina muganda wange si mwana wa taata ne mwana wa maama wange mukyala wa taata wange twamukasako emmere enyanja ewaka bwe yakyakala olumu ng'amaze okubobulaobwanezezeyo waka naye banga siramugamuno tebyali byako kino kyekyaliwo ngenda mu nkere zooni ensambye katwe eri ekyamaluwako ebinamumanyiye nga tusula mu kazigo akaali kawukubuuka omwala naye ennyanja eri yalina sente kubanga yali yakola tutekisebusere bye basajja basooka mu tutekisengeza mu Uganda yayina sente nga yalina waapangisa nengenda nensulayo sibyerabira amazzi bwe gatunyumba era okukizuula nga waliwo obwennyogovu naye lyasooka kuba nga kibugumbirizi gamuno ngaekibugumbirizi mbeera kyetubumbi nze kendibobooza buboza nengamba mbeera kyeneetubumbi naye olukuba ngaotukuwali tunjina nokukuwanakoze ki nengamba kaneera nenyanja yali yakooye nze nali nasuze ku ttaka waliko akafaliso ye ng'alina akatanga amazzi ngenda okugazuula nga gali mu bulago bwange ngenda okutuula bwenti nga geeyongedde okuyingira mu nyumba nento sinze natuula obula ennyanja eyaleekaananga bulaza bwoli nenze muluga bulaza wendi kubanga nazuukuka nembanga eyeesigamu ekisenge nga sinategera nti amazzi ogera okuyakutwalitungiranakoyenanyo mukwano gwange kyebayita okusulako awantu awali amazzi kyabulamu nze nasulayo kukola ogamunolumu ogamba awali amazzi ate kampala bate ebintu uganda nebalioka balirizinga buli kimu kyona gamuno bali ugende balirizinga buli kimu kyekyo kinewonyesa bwe bamala okukyusa amazzi bagamala okuyingira nyanja mugatuuza kya muganda wange nagatetulina ekyakkola naye gatujja kumala enaku nga biri nga tetusuulawo wanno nga kipenje nti mugakale nayekakale tulyakate anaenaku yesu nemuuza ogenda sulangawo nambuya nabuga tugende fenanga tekisoboka eri wafunda gamunola obulamukukyuse naye nzikira kuolwo naddayo ekansanga kyo kyekyaba omusajja eyanengera ndi eri emabega naŋŋamba emyaka ne bwegiribeera emeka awo obadde osula nga waliwo amazzi n'ebizibu ebikwetonde byendabiri
ogenda kubeera mukulu mu baganda. Abooluganda, nakati nkyalina essuubi ngenda kubeera mukulu mu baganda bange. Buliya Yoswa emu olunyiriri luno lwakubiri, Musa omweza wange afudde, kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yoludaani gwe n'abantu bano bonna, muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Buli Katonda bye yakuwadde, n'ekibala ekitono kiri eki kiri kitya? Tokkiriza nti Katonda yabikuwa. Kati yambala ekintu eki, kkiriza nti Katonda yakolaki kikumala bumazi. Era olwali kusabidde essaala eki, omwoyo eyava okuba n'abasajja akusomose mu nsi y'omwoyo bakulengere ng'oli waggulu nnyo Musomani agenda kuba agenda ne bapasita bamu bagenda kuba bagenda. Ekikoddewo ekyo. Amazima gennyini Katonda wa mulembe akyusa emirembe n'aleeta omulembe omuki. Katubulira, ensabye Katonda obeere mulembe guno oguddako. Tokitegedde, Katonda ali kukusifuninga. Waliwo omwoyo yali ku Yoswa kati, kaakati Musa takola ki? Taliiwo. Musa takola ki? Yoswa kati yakola ki? Okimanyi Yoswa ne Kalebu bwe baatuuka mu nsi esuubize? Yoswa n'ani? Abaana bali? Gamba mulonze ndyomu kubatuuka. Ndyomu kubatuuka. Wano Uganda waliwo omusajja bamwetanga Arunda Nyakayirima. Ani yamulya? Mwamulya. Omanyi enfa ye gyevaamu? Yali munyonyi kwata. Ali kugenda okwekanganga guwedde. Teyatuuka gyakola ki? Ndi wano okutegeeza oba abalala ne bafiiridde mu kkubo. Bw'oteekwa okumaliriza ng'oli wamu ne Mukama. Nange omaliriza naye. Omaliriza oli biliyoni ye. Ekibinja ky'osomoka nakyo okimanyi ku basajja abajja mu 86 bandibagaga tebasigaddeyo mukaaga, emmundu zaali abiri mu 7 bo ng'abantu baali basukka 40 saawa eno tebasukka bameka? Bana be basigaddeyo bamukaaga. Batubalire.
Wati mubala wana boka kalimulina nisali katonda mumulembo ugudako mubilongu watu wale mifu chusitiki petoke katonda ino mulembo mpeku wa inusha mkanisa mbolo mkubo omoye ya kuyosu aina wako wakole ya musio na omoye ya kuyosu kuyo sana dozi chomoye namgamba lwaki okkiriza kutegeka empe namgamba nakirota
ate sikumusebire namba wange kati mukoze muti naga akatabo kakana akampadde tumukwatako namugamba nkwegayirira sigaza passport yange neimu kuipapulari yange namugamba naye tuwanyisikenye namba zesimu Yesu yewazibwe omusajja nga agamba bulijjo yeegomba emikolo gyawo mu Buganda egy'okwanjula ng'ayambaddeko ku kanzu namugamba mbadde njagala emikolo gyaffe tegikole mu mwezi gwa mwenda namugamba osse okumpinya nsaba December namugamba bweba December nyinza otuukayo nga nfudde nkwesinza te kujja kuba tumaze kukola introduction gwe nkugamba yafunye omuzungu tagenda nkwate mu kibiina kyakubiri katonda yamusinkanye mu kifo kyo nafunamu omuyambi omuyambi oyo namwongereyo mwana muwala ali myaka ana mu ebiri alina abaana be babiri naye abadde yatandika kwoza ngoye ku kyalo ayozaki yatutoli mu kifo washu sorry nyumba yemitwala omusango naagitya nnyo Yesu yabazibwe nange leero mbadde mabuukingira luumu ngaamaze okubagatao bagenda okusula nabagambira dola kikumi naye amazima tekiwera tusanze ya mitwalo asatu nezesukakaga asatu nezesukakaga era ngeziba lipootinga kuba mululi yali ku dola kikumi kati maazi sala mitwalo asatu nemitwalo mukaaga bagenda sula yennaku kumi afuta okwagatta laba omuntu akagasa omuyumba emitwalo omusanvu emitwalo asatu gyegajimusasula emyezi nga mukaaga Yesu yebazibwe naye ng'omwana omuwala agamba bwe yamala okusiiba eddoboozi lyamugamba atwaleka ttivi akasigasimanya omukyala mwegayize obujaji akamutwalire buli bwomala ng'okusaba essaala ng'oli mu nsonda wali ng'oyagala kwongulabuuza katonda ki kyennyina okufula obyoleko by'oyingiza bwatyo yagambye obantu bagambe bamala okusaba babuuze katonda ki kyenfulumya mbeeko kyennyingiza Yesu yebazibwe katonda yamuwadde ekifo yosa katonda kasikiramu ekifo kulira ennaku zetulimu waliwo omwoyo amaze okuwamba kulira sisanabye fayiro yo nga bagikolako ku supiidi etali yabajawulijo nga bakola kufaje mwabaine empapula awantu awalala wonna nsabye katonda bazikoleko ku supiidi etali yabulijo bakwekange bwekaze nga bakubira ku essima lo tumaze okukola kufayo yo mwezi okubakyogera batya nakyagala nkuba embogo we have done in spite of things in this devil fire kama fire kama yesu olwakukirisa omwoyo yali kuyoswa angwaku kakati angwaku katikati mu linnya lya yesu haleluya kyokka ebintu byeyitikiriza musa amala kufa yoswa talabika alabika wano nga awaniridde ani yoswa yoswa wa musa bamala okugenda kama namugamba munnange musa agana akoza ati bwebwetumulidde beniso ensenga giraba katonda yagikola nga yakulikwesinga esegere bwe bakugyawo abaakogwazaawo
gobali tokimanyi ndowooza naye bannabbi bonna amala kujjawo ate nazaawo waliwo abamu nga tebasobola kulabika wadde okulikika nabo tebasobola kulabika wadde okulikika okujjako bannabbi abakadde bano nga bamaze kukolaki ozakulira nyoli bannabbi abato oba abakadde ogambyoka oliddeko meka 15:35 nayeatulengera ekinaana kyo kirya ombalira meka gamba yesu sibanga ddene neyenzikiriza okunsomosa awantu ulira uli olwokusatu nti buli kifo kyemulirinnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwenagamba musa gamunekifo Mugenda kutonda kuwadde omukisa mu kifo ekyo. Ninekyawale kinumya omutima ennaku zino amena nga gavumenti ya Museveni egenda kuyisa etteeka yaliyita gyeriri babadde bakwata abasumba baleekaanya ebyuma ne babasiba ne batokyalingibwa omu bamusaba akawumbi kakati okwekaanya ebyuma bakusaba akawumbi ka sente ate yatta omuntu ogenda mweyiriana sente muleka kawumbi omusango ogukusinga oli wa kawumbi natidde nnyo ebintu byannema bino yesu yebazibu nina omuntu gwenagambye nti amini erumba kyaki of uganda naye yamukosa nadde emabega amini teyaddemu okulabika musekeri bwanaaba alumba ekkanisa katonda ali wakulwagenda mutwala saketi temulimulaba nati kubuulira amazima era bamusembedde mu mulabule mugendo kanisa yange kati ebirala byonna abirowoozeeko obulala amabaala galumbe batamire banywe bayagale bakole batya naye ekigambo ekikwatagira ne katonda ate leka mabule katonda wabanadinisike katonda wabalokole ekyo endagalamu kijja kunze katonda bweddiini tayogera katonda eno omulokole webakanoluta nekyoto nekyolaga nekyogenda okumulya nebigenda okubaayo byonna information zona zogenda okufuna nzeyo netegese nga ngenda kuweereza mu bifo ebi bwedda buli wentuuka nga nisooka kuzza musumba payanga owooluganda siri bulungi nakusibula abantu bano bwedda buli wentuuka nga neyewozaako gamba nobudde yewozaako era wona tugeza mu bifo bya mirundi ebiri waba entebe ku ntebe rooni omutima gwange gubadde gwalagedde ebiriyo nempeebwa n'ekyokkola gamuna yesu agenda kuyamba kakati wulira olunyiriro olwokusatu lwewuunyisa nnyo wulira buli kifo kyemulirinnyamu ekigere kyammwe nkiba wadde mmwe nga bwenagamba musa olaba obunabbi obwali obwa musa omuntu omulala bwatandika obutwala mu maaso buliriza obunabbi buno bwaweebwani katoga nti obunabbi obwakuweebwa gwagenda obuntu komansase busobola okuweebwa gwe nebukulemerera omulala nabukola ati nembutuukiriza ekyekigambo bino baligamba mu musa musa afudde
kati babikwasa Yesu beera mujjabujjabu mukalabakalaba tokkiriza mbeera yonna okunyegako obunabbi omala kutuukiriza Katonda byalina byakugamba byonna gamba kubeere sigenda kufa kati sigenda kufa kati twafuna akaseera tugenda gwa muzeeyi bwanika nga munafu kigeri kyali kinyuma tiyali munafu naye kigeri kyali kikole ki nga talinnya ku ttaka tasobola yimuka ku kitanda n'agamba naye buli kimu Katonda akikola olw'ekigendererwa yebwati buyakkiriza buli kimu akikola olwaki n'agamba naye mukama ye kati amanye ekiddako mu bulamu okkiriza olwaleero ekintu eki omulembe gwa Musa gukoze guti kaakati Yoswa ze naye aliko omwoyo asomoka Yorodaani mu ngeri etali ya bulijjo Yorodaani gaali mazzi amazibu ennyo ng'ate bagenda okugasomoka n'essanduuko y'endagaano ndi wano kutegeeza Katonda gw'olina mu ggwe akuyisa mu bizibu byonna uli olwokuna agenye buli kifo kimu n'alinnyamu ekigere olwokuna okuva mu ddungu n'olusozi luno Lebanoni okutuuka mu mugga omunene okuva mu ddungu n'olusozi olunene Lebanoni okutuuka mu mugga omunene gwe mugga Fulati ensi yonna ey'Abakiiti era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba wewaliba ensalo yammwe abawadde n'ensalo oganyuma neena nsabe Katonda akugabula ekibuga kino nsabe Katonda akugabula ensi eno ekyoto kibe kiba kyakutwala ekibuga sabe sala ngana atwala ekibuga bwe kiba kya Erosuwa ndowooza nga waaki bwoboga atwala ensi yonna ndowooza nga waaki bw'oba oli wakutwala kikomera kya muntu wekisalira kireyiminga ekyo okulowooza kukulekule kweki wali kyalo kire kibeerako abakadde katuwulira olwokuna luddali okuva mu ddungu n'olusozi lunalepana okutuuka ku mugga omunene gwe mugga Fulati ensi yonna ey'Abakiiti era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba wewaliba ensalo yammwe olw'okutaano lwe lukwa amaanyi n'okuguma n'olwana by'omanyi olw'okutaano tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo nga bwe nabeeranga ne Musa bwekyo bwe nabeeranga naawe sikwabulirenga so sikulekenga owulidde kaakano Katonda nga bwe yalinga ne Musa wagenda okubeera naani nagamba tewali aliyinza kuyimirira mu maaso go ekirala nagamba sikulekenga sikwabulirenga olulimi olwo lwebuziba simanyi oba olutegede oluganda olutegede talikola kyebaita okwabulireyo muntu okuviirako ddala emyaka gyonna akatulira ye Katonda agambye aa nga bwe nali ne Musa kati gwe ojjukira Musa takolaki taliiwo gwe gwe bataddewo Yoswa eno ye assignment gye bakugamba nga bwe nali ne Musa omuweereza wa kati ate we ngenda okubeera naawe Yoswa gamba kulya nyo kitegedde oba mugambe jjukira nti tewali kigenda kuyimirira mu maaso go olwokutaano olwokutaano tewalibeera muntu yenna
aliza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo. Tewali bano ennaku z'obulamu bw'olina ku nsiko tewali agenda kuddamu kuyimirira mu maaso go n'akuwangula. Omanyizi bwe nawangula ogw'obutoni namanya kati buli aliyimirira mu maaso gange talimpangula. Kuwanze nalimbulako kulama bulanga kimuzeewanika ekigere ekimulumye nekimala kubanga namulaba nga obulumbi bumulemesiza nogenda mu miitingi ze ate nga ziri waka natya nnyo nange wagamba bwebunku bulumi bwokyasiza okulaba mu nsi bukyanga oba mulamu mubulamu waliwo ekintu ekikubaka lugamba katonda aziriza obulamu yebaza uwulira naye agambye ennaku z'obulamu someya oluzungu Stephen Fyambe mamwamu ennaku z'obulamu bwe zonna obwokutaano tewali muntu yenna aliyinza kuyimirira mu maaso go ennaku zo zonna ez'obulamu nga bwe nnali ne Musa wagamba ngenda kubeera naawe sirikuleka newankubadde okwabulira olwomukaga lugambe lutya kakati beera n'amaanyi ozibweoguma omwoyo olw'abantu be waliwo okusika akiremye okuvunaga emazima sikijeo oluganda lukinigwe luli ndamu okasomesebwa kakati guma omwoyo aguma oddemu amaanyi naiba wakavuobule anayawula obusika bwettaka bweyalayira eri bakitaawe. Amiina. Yesu yebaza katonda ku nsi kuno ekimu ku kyo ng'anaakugagawaza kabeere ba Musa kabeere ba Ibulayimu yabawanga ttaka ekimu ku kyo yabawaki ettaka katonda alina ettaka lyagwa mu nsi muno mu linnya lya Yesu ekitegedde twayogedde omutwe gwale gwogera ku kifugamu n'ekifo ekifo kigenda kubeerera ekifo gamba kigenda kubeerera ekifo mu bulamu katonda bwakupozisioninga mu kifo abakutaddewo si kuwangulwa naye okuwangula gamba katonda amaze okuteeka mu kifo muge katonda amaze okuteeka mu kifo omulogo tagenda kukulija mu kifo ndio nakwogera eri buli muntu atalina mulimu katonda akutadde mu kifo nange kristo kitaffe n'omwana w'omwoyo mutukuvu akuwadde ekifo naye ekifo kino sibye bino ebifo bya bulijjo aleluya yakugamba ddemu amaanyi okuba omwoyo naye tewali muntu yenna aliyinza kuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu ekitegeeza okuyimirira bajja kujja bakole batya naye tebalisobola kuwangula ennaku zonna ez'obulamu kitegedde obuyinza n'ekisa ky'okozesa kisinga kati n'ekya mukama wo Musa yatwaliddwa ekikuliko kyanjawulo nnyo okugamba kyanjawulo nnyo kisinga n'ekibi mugambe kisinga n'ekibi ekyewunyisa lwaki yesu musa bwatwalibwa yesu awulira okukwatagana mangu n'ekigende mu maaso mu nsi yomwe waliwo abamu bakabona waliwo abasajja abamanyi abalina emirimu egy'amaanyi nga mu nsi yomwe tebakyababalira mu ofiisi eyo mu nsi yomwe tebakyababalira mu bifo ebyo gwomanyi emyaka ssatu egyeyamala mu bukulembeze naye nga katonda yamugambadde ogimanyi
Wajimani? Yaliwo. Natuke kisema gamba kutukana. Mwendete na mkaza alikuwa mzimu. Amboli lewini. Kwa soma kutu mnyeorugero. Ngatumia mkaza alikuwa mzimu. Kwa soma kutu ya na mugamba nti mwendetele mwenyambe mwendetele mkaza alikomu zimu ambuli lechina adako atena msajia na yalia mwendeza katona katona yeo kena amba na yeo katatusa kulefo ngatati asoma kukena nani katimu zimu kwa alimu kubuza mwendetele mkaza alikomu zimu mwendetele mkaza alikomu zimu ambuli okufa nilu kukena kwa wanja uwa mwagana aleluya kwa omoye yali kuyoswa nga agenda okutwala amatwale byatwala alina gwagenda naye leero nange omoye yali kuyoswa alina omuntu gwagwakolero waliwo ekifo wadde tokirowooza nako nkulaire katonda ali muggulu ebaza kituno owadde tokirowooza nako naye nyumba batokirowooza kibeeramu naye kristo amaze okikuwa amena kakati chine unisa Musa atuke chisera na atuke kwenyanyo wanchi ya kwala na gamba mazika na sinze nga wawande chichiki uletila malala mungunoko leka sikola wanga malala kakulumbi gamba nungu uro otumide uro otumide malala kakulumba nino uruganda umuweje maso gange kama nitanda wanga na ko yaita tamide takozechi ni manga alinya kumbata ya linu njinyo na gamba nsoboro kukubane kusamba tenye kusasura nina ni uruganda mwune waita niya zingiri na musanga mkanisa nga ya kulida watendele za mchache ya I'm going to go to the house. Ata sabi ya manzi niko wana. Ok. Mwana mwale ya shubo ya mwale ya zo kuyi. Kanisa ya mwale wa natuka. Ya mwale ya zo kuyi pana wawari. Wa ya zula nga za kutaku akazita na zugu wa nini za pasta. Mbaga wana yesu ya zugu ya yesu wa kenda kwa ya mikuru. Ukumanyo liyo mbuka ya MPC mbi. Eh? Ya furuma wawe kwa na zingenda kuri kakati mguli ya kunjili ya mani kakatonda nemba gamba mugenda kuruwa chumaita mani kakatonda chumaini kata niko kusikawa kwa wale wapeo nga kwa yingiza delivery nshio ka obufuke ya kure mbira mkwaya nga kujari kemizi anuko na wangwe mjo talibi yao ngaze nina mkubule siya kwenda sabila no neba gamba amanyi nga katuna kakenda kula vika yesu ya wazipu kakati kwa bando li nda chila na neo mwenye mtukufu agenda tuenda tako tukene tupozi singe lande kama tukene nsije tutuwa na kati nge wanwe nsije tuino kulia nge wanwe nsi sifa yema yetu sima jirimu sifa yema kiti majirimu sifa yema yoko mamera yo na ingi nina mwuseyo kutiria siji yoko ya oku ya kakati hawa mwogele nse yetu nse ya ugaga nse ya senti nse ya megisa nse ya ugulamu unoguta gogo mkuru eyonsi namba nesi kusiku nabani ya ukubamu kusiku nabani ya kato sayo sija kulami
n'ovaamu ng'obadde ogaalya mumagoka weerya mputa ogenda obuyingira emyaka ensanvu mu ebiri okyali mu muzigo omwana bw'agamba taata wakwezi bakonkonyera ndiro gyayagala sente okyali muki oyina kyokoye tugenda kusaba edakiigana bezibezi ebezi babbiri bebeeremu naye katonda yassa omwoyo gwe ku yesu amukuteekeko amukuteekeko bwamala okusagulamu obwo ogenda otwala ebifo ebyabalala gamu n'ebyabalala gamu n'ebyabalala mugamba ebyabalala kyolina okumanya waliwo omuntu alwangaera kyeyaluuzinga naye nga gwayina okugattawo kintu ekyo okudda mubulamu obwo gamu waliwo kyenkola kaakati nina okukkiriza kibuli mpapula zange zigenda kutunga gyeziraga oliba kizigendamu okuba kimyasu esambala zonna azirabamu era azirabamu obukuuza bukweshoni maka bungi kujagayo musuka mutiri yagenda mwembasi ya amerika okusabayo visa ati namugamba kumwena kuza omwezi gweziti bweyaddayo yasanga bana batuulaawo mu budiriso oli alina passipooti zajja mu bokisi naye nga asazaamu busaza bwati alinanga engeri gyasazaamu abaganda buki kati nga tasazaamu nappe naye nga akantu kali kateekamu kali gibitinga abantu balabutakolaki nangaatabulwakolaki so nga nayiye mwe yali ebagimukwasa kakati omusajja oyo yali alina omukyagwalina yaawe amugaawe namugamba nti nange ŋŋaaniddwa namubuuza bali bagenda kukolayo kinkoze zaabalinogenda okuwumulako wiiki bbiri nkomewo kuwumulako oyo anaga ndi pasita oka kuwumulako namusindika kadirisa kala namuga kale genda bakukiriza ogende naye nga yasose mukolaki ono agamba bwamala ogikwata yawuli okukankana n'okugamba obusajja n'obuvuuno muga nti nzikiriza era yasooka mugamba nzikiriza omusajja ekisa kyakuba omutima gugulina gusensebuka nakkiriza omu katonda agenda kuwayo ekigambo kimu kyokka kigenda kuba buli ekitudde mu ntebe ekisensebuka ekikuotuule kyagenda okukola ekyo teweeruise gabona tolwawo ye tolwawo kubanga ekyandiko kigenda tewaabe muntu yenna aliibirira mu maaso go ennaku zo zonna ez'obulamu ekigenda omuwuba okufa ngwena emyaka kikumi mwaka nagenda mumukyala ali n'akakwate kagame alina emyaka kikumi mu kumi naye alaba wali social media nga kugamba alimu omubuuzaawo kikumi kumi alaba juzi nasanga butuuka nga bagamba naye eitumenka sitaafu waliwo omulala ddamu timuneba kugamba agenda naye tagenda kati katonda yina kiyapulaninga nga kinene gamba buli ange sigenda kuva kati abalala bo bagenda bagende nze sigenda kati bameka nga wegomba okugenda gamba yesu omwoyo kuwaisa ku yesu kati gwenyaniriza kakati yaniriza omwoyo oyo omwoyo yali ku yesu omwoyo yali ku yesu omwoyo yali ku yesu mwanirize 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 yaniriza omwoyo oyo yali ku yesu kuba yali kuyesatu weyongera emile haleluya
omukisa ne musoboka enkuba temujja kuba enkuba ebadde nyingi era leero katonda agenda kusaaga omwoyo w'okusoboka gabula oteeka okusoboka ogera oteeka okusoboka ogera oteeka okusoboka obeese yagala oba teyagala oteeka okusoboka ogera teeka okusoboka amagulego matemusanga nze nasulaka wali amazzi eri entejje kati nga tuyita wali kupatapata nga gaasaze naye ngaokimanyi kyabakagali batujyanko nkumi bbiribbiri kyokka nga gyenadda emazzi tegaliyo naye wano okusala okudda mu tawuni olina kulinyawo kagaali kati nga taksi teziyitawo ng'ekiro ekikubo ky'okupatapata kigattawali eri ku ntemero ne tekiriiwo ekyeruwa nga kyo kyayabise nga tulina kusala wano wano kupatapata naye ng'amazzi gajjira gati akagaali kameka ka lukumi tebali gaali nga bwa bulijjo awo oli omuvuka ye yali ekakolera amazzi nga bainange gyebaako kyayokya nakulukuluzikulu kaali ka bbiribbiri naye buno obulala nga tasobola kubanga gaabatukangamu kati ng'ate kano akagaali kampi tolina gwokola ki gwotuulamu kati ng'ebisasiro ate bijja mu kkubo ne biba bingi ng'olusi oyinza omuibayinza okuyisawo ebisasiro n'atubira kyokka wamusasudde abamu yabakubangamu abo abakyala abanene bagabeddwanogagagati naliwogayiikamu nga ng'ekisawo kyakasulu nogaganywa ngoyo takoze ekigamuno teyasomoka mubulamu aliwo ebintu ngaebolaba gyemyala gye batusomosangako enkumi bbiri bbiri ngaolina kusomokamu namaanyi gatali gaki ga bulijjo ndi wano okutegeeza katonda yasomosa yoswa wuyo agenda kusomosa haleluya Yeah.
Para la vida, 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 para la
t-shirt. Teba t-shirt. Ebintu sibimanyi. Kino kye kigenda okuba. Abazungu bagenda kwetwalira ebweru nga tobakasi. Bagenda kwagalan. Era emyaka gye egisinga tulibeera mu Uganda. Ogenda kubeera muwanaaobutambula buli nsi gy'oyagala. Oli asazeewo akuzadde nga mwana musajja muzungu alina famire emala. Ensi negenda kuwulira kuba ogenda kuba wanjawo. Mu bakubi b'ebyuma oba ebivuga ogenda kubeera nnamba emu mu nsi yonna. Era gezaako weeyigiriza ebyuma oba nnanga oba jjita. Gezaako. Tunuulira ssebo. Oli ogezaako okuyiga ebintu ebyo. Sorry? Oli okwogedde mu luzungu ne kankanga era ava ku basitudde. Okay. Njagala nnyo kitaasi. Okay. Njagala nnyo kusula akosi mu kitaasi. Naye nagezaako recently lanisa muziwa ngezibinyiddwa kozi ndi muyizi eteanwezitinaabaana baoliiyimbi kati kiraku kigenda kusakuliza neweegiriza ebyuma bazungu bakunona Uganda essaawa yonna bakunona Uganda nze nogolaba abasajja kati bali bana bakuba ku masinga ngaomu ali Netherland bulava USA ye muna Uganda abalala bana Uganda bali babiri basumba banjawulo Katonda yabayita baŋŋamba walagula ekyaluto nekibaawo oteeka okuba oli nabbi wansi yonna sakati nze siri nabbi naye Katonda atadde obubaka mu mutima gwange amazima genyini okulabya abazungu nga bakugwani tulina okusoosa enaku zo zitereete olina abazadde bazadde batonda kufunda abazadde bazungu kibuuse n'amaaso naye byagala emotoka ebyagala ebintu ebirungi bulaaza katonda abikwadde mu mawanga ajukidde okusibako ebintu ebiri bulaaza era katonda bane buli muntu amuwa kuyayanaako gamba yesu omwoyo yasomosa yesuwa leero nange nsomoka lwana abantu nsomokawo kino kifo kisomokawo okusekererwako nawe sigenda kusekererwa sisobola kusekererwa ntyako okusomoka ntyako okusomoka olwensi yakaba bateyagala nebalala nebagala batebagala naye omwoyo w'okusomoka ako kumagenda gange omwoyo w'okusomoka omwoyo w'okusomoka makala tuli bakayaba lekerakutalaba
ogatagala kyusa bulamu obulamu bukyukira mu kusaba tebakuliimanga tebakolaki ogaa obulamu bukyukira mu kusaba ogaa obulamu bukyukira mu kusaba gaokusaba ati nakikanekusabire dakiika eki nereke ekole amakulu mangi soka okwate ekiweebwayo bwensigoyo ogirakire nti kiweebwayo kyange ensigo yange genda kukuwaayo gwayina ensigo gikwata kwata mubitenge mukibo kiri ekikola ekyengu wakamera ebyongere wakuba ebitunula mu maaso g'abantu twayinza okugyawone ekinusu kye naye nga tayaga bakirenge geraga omulamu gwagirekerako difureka banabanene bakakwate letayo ensigo y'okusomoka teeka ekikulu ekyokusomoka sigayo ensigo sigayo ekkumi sigayo omutwalo sigayo ebintu sigayo ettaano sigayo ebitaano kyokulya ku mutimaamuzimu oteeka okusomoka wa ate ng'oli mulamu bebere tewaali muntu yenna aliyinza kuyimirira mu maaso ge ennaku zomeza mwabala abatasiga ekintu kinabatereera sigaye ensigo mukkiriza katonda okusomokawo obulamu bwe okusomokawo okusomoka kalo n'omwani womanyira yesu okusomoka mulinyiri ya yesu musomoka gaamuno nsomoka ogensomoka we babadde banengerera amena yesu yebazibwe mwaka gwali gwa ndowooza mukaaga paka bbiri eva mumeka bbiri mwenda paka bbiri mwenda no kati okuva bbiri ebiri bbiri esatu babiri cumi yali aweereza kansanga ng'ali mu kwaya naye abamu ku beeweerezanga nabo babadde banoonye mu mitinga nga tebasobola ninga kati olusinga yafuna ekifo ekisinga ekyo katonda yamwagula kuleko gye baali bakolaki gamuno gye baali bamumanyieko oga gye baali bamumanyieko ndiwona okutegeeza katonda akwagula kuleko gye baadde bakulengera otandika okuyingiriza ngaoyingiriza kulevo ndala kati yo kimanyi enyingiza bwekyuka n'ebyendya bikyuka nempuuta toddamu kulya yafiriigi otuuka ali ku nyanja ngaekya ekyayasama neteeka amanyi okungulagayeyo mune ku nyanja ekyenyanja ekyasirisa ekya fridge ebbeeyi yakyo siemu nekiri fresh obadde okimanyi ebbeeyi siemu era gwogeza mukukebera mu matu gali olabe ekiri fresh obadde kibasuza mu ice n'ekisula mu fridge ate ebyanjawulo ekya ice kyangu kyakulaba nti kiri expired kubanga ekikyabula olusi kiba kyazimbyemukko kizimbamuko naye kinene ekiramu ennyo ekiviira ddala mumazzi nga tebakiteekako mu firiyo ne muki kibeera okirabirawo ne bwokikwatako bukwasi bwoti ne bwokebera mu matu olaba nga kiri fresh kibeera soft oma ku nyanja ate guwalwayo efamiri yamaani ga katonda yabayamba kama nange ensijukira munaku bweziti banzijukire mu linnya lya yesu gamba yesu munaku bweziti zino zetulimu nga abajjukira yoswa yesu zijukira nsobole okusoboka n'omulembe ogundako abange yesu amaze okujjukira oteeka okusoboka n'omulembe ogundako haleluya haleluya omuseyomoyo obuli olina okusomoka okiwulira obulira ngaolina okolaki okiwulira museyomoyo ndiwona okutegeeza oba kyagala oba tekyagala teeka okusomoka mwenyaweyesu
kolenda chikangechi tuita mwe wa kusomoka abana bayinde bajja kujja bayinde ne tugenda twale da chike mwe wa kusomoka mwe wa kutusaba busalige sanje twade mwe wa chi bali de kambo pe mushimo dola abasemeze bareke byo yemibi na tuti no mwe wa chi omutukufu kati oya kuyamba do somoka no somoka ndio nakutegeza tena kwa kusukuka kwa ajili ya Yesu. Sina maji genyeza kugama. Mwina yaka iba kwenda kusema. Nenda kwa iba zinyi balonji. Kwa kuwa mama wa machari uona iba nini na munga matina ya albi kwa kato kete muna kunga pili shoka. Why? Na kwa sabi ya mwage ya anga wani. Gama Yesu! Omoyo wangu samoka! Awapu kakati! Awapu kakati! Awapu kakati! Usama kaku vana mtuo! Usama kaku vana mpangisha! Omoyo yo! Omoyo yo! Upata ina suwili sama samoka! Oye ni usama olo! Omoyo wangu samoka! Oye kuku yosu! Oye omoyo! Omoyoyo! Oye kuku yosu! Omoyo wangu samoka! Wadike mikono jo! Omoyo wangu samoka! Omoyo wangu samoka! Avami ya uramu wange! Omoyo wangu samoka! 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 Rabaka ya! Omoyo wangu samoka! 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 Omoyo Yesu, omoyo no, wano kufe, omoye maze no kumamira. Ribaba, Yesu nyamba, nepapulile, ramama, mwena me singamulia, singamulia. Mwena me pula moya sono sabato, mwena moya sono sabato. Ribaba, mwena moya sono sabato, mwena me moja sono kusabato. Rakote teleba, ma
kaika tuonda gina masonecho makatala dosheteba ikuraba haya kubero mufundisho wa amani seteba yokele mabeto ikome seteba
omwoyo eyasomosa yoswa ali kukola ti genda osoma amen nga mwekosa omwoyo eyasomosa yoswa omwoyo eyasomosa yoswa omwoyo eyasomosa yoswa omwoyo wa kusomoka tunonira mwe kuite ndoboze liberi katona kati amaze okutandika ko tolidda mabega nate tolidda mabega yesu amaze okutandika ko moyo okusoma kagenda osoma kensi yonange erawo sibe gendo osoma ko moyo yali mu yesu abeere kubo tunyere yesu sebo moyo okusoma ka wenyine bimaze bangaki bangaki ogamba kalekamikwatiko sabire ebegabege tebidda kukuma minye lya yesu oyo nomukyalo nanaye ebikolumaje mwoyo yali ku yesuwa amagezi gwagagenda kudizibwa obedenga luli bakudizibwa sebo omwoyo yali ku yesuwa oyingidde omwoyo yali ku yesuwa leka tusabire katonda wekisa kiwanye kati amina yesu amaze kikola omwoyo yali ku yesuwa amina yangu mwana wakumejekomao lenesomoke masobola ngoma zotende tufuda kuna kyekusabirayo okubira mu katonda yeka yali kuyamba tumulira ogenda kusoma ate omalirize school fees katonda agamba ataddeweko ogenda soma bakutikkire ofuna batukutikkira nze ngenda kukuwa ente kasita omaliriza bbbbakusigenda kukuwa ente mu linnya lya yesu yaddala ndi mulokole ogenda kumaliriza osoma katonda wekisa tukabuzana kwetupe omwoyo wayali ku yesu amen sebo omwoyo yali ku yesu akwambuse okusinga baganda olyotya sabe katonda omwoyo yali ku yesu akwanguye yesu akujjako omwoyo gw'okufuba wakawa mubyomwafuba byomwafuba naye gwetogenda kufuba nate munyira yesu omwoyo wa yesu gwenda kukkiriza ngaokudde kupya addemu akobombe kupya kukkiriza ogenda kuyamba olugendo lwo kukkiriza obadde wakuvaamu dda kati yamba obangosewo katonda akuwaobusa amen abantu baza katonda byagambye okusiga ensonga mu kire yaawo obuzaabuzi nga bweyagala kusomaka esoma omaliriza katonda enyini agenda okuwerera era omuntu oyo naye tomwebaza nga abanga akuwadde etuition abanga akuyambyeko katonda enyini agenda okuwerera paka paka ate era n'okusomako tewali ali kusinga kusoma nyumaewa genda soma nnyo abagamba ebikyamu kwebakkiriza bagaye mundeke nakkiriza kukusi okusabira emirembe omwoyo yali ku yesu agende naawe amen bebihawe nakusabira omwoyo yali ku yesu we esta patience omwoyo oyo owa supiedi oba supiedi akugweko manye lya yesu obaganda bweyamu esta aliwo amiina omwoyo oyo mulabe ngaamaamidde enyungu yali ku esta ensabe katonda omwoyo wa yesu
kutasa kaibu katonda yetaka kutasa mkani katonda nye kutikiza mkatonda nye nye mkatonda sema hello how are you mwere yeshu agende na mwere yeshu agende na mwere yeshu agende na mwere yeshu ii kari Mwenye yari kuyosu wa gende na kwa Amina Mwenye yari kuyosu wa gende na kwa mchezo nezo ula mungu Bible gati wale mtu wade mkimi ila masoko Gendo sume yosu wa hiyo naimu He? Gili mungu wa mbisa Atuanga mwa Mwana kili za tiri la sumasa Ila mtuze mbifebi ya wakuru Tanyome mwanga kwenye lea Yesu. Amen. Amen. Wakati mikwana jani. Mwebali. Magenda maso. Musizi. Yejo musizi zati yeto mluwoze za. Ay, yes, to go to Ramzevanica, Mutuanga is a new Muoni, who is ready to go by Samson in the Asian College of Rome. Amen. Amen. The Mutiako where it is. But it came up a tree, then the other way, Avana, but he called it in the way. One who Avana, I mean, in Bazam. Mungi ayimba laifu muziki, mungi naimba mitia. Hallelujah! Hallelujah!
ndiro tewa subiza uiwo moyo uma waka kuna wama Thank you.
sare katonda amakwize abooluganda katima muli mikwano gyenekamba muli ekiri mu mutima gwange ayina omwana akaba omusirisi ebiri ku mutima gwange byebintu bibiri okwolirira banga biri mu bulamu bwange binumiza omutima mpanga gamba biri meka okubanga leeti mwana bwewanya okusasula leeti ekyokubiri kwe kubanga obulamu bwe tuba tusasudde leeti tumusasula na biki gabuna okulwana mashini zino bezifa ate mmale twekeerya bantu kumpa sente siringinyo omutima gwegaerya ninamu amalala sagala nyo kwekeerya yesu yebazibwe basabidde mu abali wanolera abawulidde ekyo katonda bwakuwa omukisa tuwa emiliyoni esente tugula obuzindaalo obupya buno bwobwogererako bwonna buli bufudde buweddewo amen peo peya nga yamitwalo nkaaga oba nsanvu ye mala emyaka nga gyeyo netugenda kugula buno shuwa eza 3-5 tugule peya za kukengezi 3 manye tugyetwalako emyaka ngeena yesu yabazibwe ate katonda agenda kikukolera mwenna oli omuzindaalo guno katonda ngaowe sente katonda gwezikiriza ngaweki ebakuba nti leero safunyewudde seebase bukyali tiomubiri munafu era nkomyawo bisigadde genda obisome mu bayibuli awamu n'ekisaa